kidde bulungi ku bwakabaka bwa Buganda oluvannyuma lwa gavumenti ya wakati okubuddiza ebimu ku bintu bibadde bugibanja. Endagaano ekakasa kino esiddwako emikono mu maka g'obukulembeze wakati wa Buganda ne gavumenti era ng'ebyapa 213 bye bikwasiddwa abakungu ba Mmengo abakulembeddwamu omumyuka wa Katikkiro asooka Ambassador Emmanuel Ssendaula. Museveni eno gy'asinzidde n'ategeeza nga bw'agenda okweyambisa amagye okutuusa ku bannayuganda empeereza za gavumenti. Using 167 million shillings, have distributed 520,000 coffee seedlings. So I felt a very big pity for my civilian leaders. Now it is very embarrassing to find that the soldiers, many of whom are not very well educated, have done such a wonderful job. Ettaka eriddiziddwa Buganda nga liriko amawanga amalala ng'Abaluli n'Abanyala asabye liwaweebwe beekulaakulanye. Respect the cultural norms of other related ethnic communities located in Buganda, such as the Banyala and the Baluli, and give to them land where the former administrative units were situated, as was amicably agreed by both parties. Mongeye ya nyama ntono kayane kulimu nkwawa, Buganda egamba nti wachalio binji byebanja. Bikyali bingi, niyo nayo namba sirimu na bikyali bingi bikyasigadde. Nzo kwanga ruwe bibulayo, ne tumanyi nti ne bibulayo, obanga bino bizze, ne bulayo bijja kusobola okujja. So twagala kwebaza mu byonna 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 tino okutegeeza nti kino kireme kutwawula. Ne wakubadde ng'ebbanga liyiseewo ddene nnyo ng'ebintu ebyo biri mu buwambe, tulowooza nti nno kino kijja tuwa entandikwa empya. Okulaba ng'ettaka eryo tulikulaakulanya n'abantu abaliriko nga tukolagana nabo. Kyetubadde twagamba nti buli awerekera gw'abanja mutuusize ddala paka ku mulyango. Nsaba okwebaza Pulezidenti Museveni okubanga kino ekigezo kyakibuuse. Amawanga amalala nagagasabedde ebyago, gavumenti etegeezezza nti enteekateeka z'okubibaddiza ziwedde. Okusinziira ku ndagaano eyassibwako emikono wakati wa gavumenti ne Mmengo gye buvuddeko, ettaka eriri mu bibuga gavumenti egenda kuleka Buganda eteese n'abaliriko. Ery'okuli abasenze abaliwo mu mateeka, gavumenti si yakuliddiza Buganda, so ng'ate abo abeesenza bokka ku ttaka lino gavumenti terina bw'egenda kubayamba. Bw'obuwumbi abiri ez'obupangisa Buganda z'ebanja gavumenti era tezoogeddwako mbiddiziddwawo ng'oggyeko obuwumbi obubiri obwasasulwako edda. Abantu babulijjo baliko bye boogedde ku nsonga eno. Museveni bw'abanga atuddiza ebintu byaffe yalwa nawo. Ekintu ekyo kirungi nnyo kati nga ffe Abaganda abedde nnyo wane waffe mu Buganda ate nga si musajja Muganda naye tetumunyinaako obuzibu. Kiyinza okubeera nga kiri ku sayidi ya byabufuzi oba nga yeekubye mu mutima kubanga kimubanjiriza ebbanga. Era ekyateekeddwa mu buli ngeri kuba ekintu ekibeera nga si kikyo okimanyi mu buli ngeri. Kiteekedda era okubeera nga kidda eri bannannyini kyo. Abikoze lwakubanga mutemusiima naye nga mu butuufu abikoze. Abikoze abakulembeze abalala baabeerangawo wano nga abantu bulimu bintu babyekomye bokka. Bwe butono obwakabaka bwa Buganda olwaleero buddiziddwa ebimu ku bintu byabwo. Wadde ng'ekyaliyo bingi ebisigaddeyo, bannayuganda ekibuuzo kiri kimu kye bakyebuuza naddala Baganda, byo bigenda kutwala kaseera ki okubanga bikomawo mikono gya Buganda. Solomon Kaweesa, NTV.